Omusajja atiddwa eggaali y'omukka amakya g'olunaku olwaleero amanyiddwa nga Opio Tone ow'emyaka 3 nga mutuuze mu Acholi Quarters e Banda. Omuvubuka ono abadde yaakava ewaabwe mu Lira Dokolo District. Ono abadde yaakafuna omulimu mu kitongole kya Transamy SDV ekirinaanye ekkolero lya Nomi nga eggaali y'omukka okumutomera abadde agenda ku mulimu kukola. Nze mbadde nkimanyi bwentyo nti abadde yaakatandika nnaku nga 3 oba 4 babadde babiri. Nabamukubira ndoozi essimu. Nakwata esimu naye nga train ezeekuba engombe kuva eri ku Max chuma kya boxi nekuba engombe musajja naye nga tawulira ne bamugamba n'omugamba train yeeja naye nga tawulira mukulu domuja eri ku enzoni eri paka wano ku Nomi wano kati wa train alyoka asiba nibalyoka bamusokoolayo. Abantu balaze nnyiike era ne bavumirira ekikolwa ky'eggaali y'omukka okubattiranga abantu baabwe mu kitundu kino. Wabula bibadde bikyali bityo, abatuuze ne bakomerera emiti ng'amadaala kwe batwalidde omulambo guno yogayoga paka w'abadde abeera. Tusaba bano abatambulirako ono okutambula ng'oli standby kubanga Ren Rere eriko ne advocate. Rere tetambulirako motoka, etambulirako garimozi. Era zinjogede nga ndi musajja mukulu wa myaka 55. Situ eyo yatomedde omuntu. Bakabona omusajja yatomedde eggaali y'omukka. Oluvannyuma poliisi eze n'ekola statement ne mwannyina w'omugenzi akolera ku kkolero lya Nomi. Senfuma Joseph Innocent yakusakidde eggulu erino ku Rabukede TV.